Nsanyisa okulaba nnyabo. Kale nnyabo nange okusanga. Eradde nnyabo. Eradde nnyabo. Ogyebaleke eyo. Gye tuli nnyabo. Mutya mweno. Mpola mpola. Kaakati obutakulwisa maama ekindeese. Ya mutabani w'ono. Entalo eziri eka eyo. Nyingi. Omanyi taata wa Teddy tayagalirako ddala mutabani wo. Era yeewera okukola buli kimu okulaba nga mutabani wo yeesonyiwa muwala wo. Kati nganze mukyala munno ne ngamba lwaki sijja ne njogerako naawe. Nonnyonnyola omwana ono mutabani wo ne yeesonyiwa omuwala. Omanyi omwana oyo nze si nze muzaala. Era ensonga ze nzigenda kitono. Naye ng'omusajja ndaba obukambwe bungi. Wali badde onnyonnyola mutabani wo ne yeesonyiwa omwana w'omusajja. Kirungi nnyo. Nga bw'ongamba nti buulirira omwana. Nammwe bwe mutyo bwe mba mubuulira. Mubuulirire omuwala wo ave ku mutabani wo. Kituufu naye nga nze mu kulaba okwange. Ekyo kijja kukolebwa naye nga obuzibu obusinga buli eno ku mulenzi. Senga omulenzi yeesonyiwa omuwala n'omubulira ne yeesonyiwa omuwala ensonga zijja kuggwa. Kuba kakati mwe mulinga abagamba nti owange yekka yalina ensonga. So bwe twandikwatidde awamu ne mubuulirira nga nange bwe mbuulirira. Osanga ensonga twandizigonjeka. Naye ate mmwe omukugu gwonna mugutadde ku sayidi yange. Omwana ffenna abaana tutuule tubabuulirire wamu. Nkooye muwala wamwe mu luggya lwange. Kuli dakiika yeeserebejja yeeserebejja. Naye nze ngamba nti mutabani wo yamuleetera okuba ng'ajja wanera. Kati nsaba mumubuulirire atuuleko ewaabwe. Atuuleke mu mirembe gyammwe. Wuuyo kitaawamu, ekitaawe yeewera. Nze ndi mukazi munaku. Kati nze buulirira muwala wammwe. Yeesonyiwa oluggya lwange. Kubanga nga kitaawe bwe yeeweze nti wayinza okubaawo obuzibu. Nange sisuubira nti obuzibu buba buzze nnyinza otuula obukulu. Ekyo nja kikolako naye nga ensonga esinga ya mutabani w'ono. Naye nga ffenna tulina obuulirira abaana. Nze byebyo munnange ngenze. Kale neeyanziza nnyo mukadde. Kale.